amanyikiddwa nga Joel Ssenyonyi, mumanyi omwogezi wa People Power, omukulu oyo yatubba enjuko wano bwe yatugamba nti yali amaze emyaka gy'alina oba 34 nga teyegadda nkona mukyala yenna era ng'agamba ali virgin. Omukulu ono recent yasobodde okuba ng'awasa omukyala amanyikiddwa nga Fabrice Nagawa era bw'atyo n'agamba nti it is his first time okuhavinga sex era bw'atyo agamba nti mutuufu bukyabaita kona ku kawozi akawozi kyasooka okukola ne mukyala we Fabrice Nagawa kamunyumira nnyo. Agamba nti yeewaayo n'agamba nti mulamu we yajja kusooka kola sexy n'omuntu nga mukyala we ng'amuwasiza mu butongole bwati okusinziira ku mukulu Joel Ssenyonyi tulekemu wantu esonyi n'otuvamu. Naye agamba nti ebbanga lyamaze nga muwulu mu butuufu obufumbo obunyuma. Agamba nti ebbanga lyayingidde mu bufumbo bino amanga yabiwonye yaona okulya ekikomando ekiri plain yaona okudda nga teri amunyiga masaji agamba ajibu kukyamwaliza okuwasa. Bobo ni kwa kumichereko na kwa rumwe chilo nga batambula mmotoka. Bali ya mazo kubanga bao kana. Ubulimu agenda uwe chilo bakoye. Bobi na mga maneka tukwe Joel Ssenyonyi. Odayi wakawa bichi. Nzewe ngendo wakababi agenda kunyiga masaji. Guwana agenda kunyiga masaji. Ogenda kunde mesezozi kunyigebi kuyo na evi enje vyo. Joel Ssenyonyi agamba wadde waka mtufi ya chilo uzako. Agenda tuka mjunge vi enje na evi kumimulize. Na agamba awanyi wawo. Nino kuno kola wechi echama angu. Mfuno mchala kwempasa. Ebintu binyanguire agamba mutufu obufumbo buli so interesting nadala ngofunye omuntu gweyagala ngati n'omuntu gweyagala kukkirizaamu ng'era akulabanga ekyenjawulo that is according to Joel Ssenyonyi bwato bwagamba era nga bwato balabiddwako n'omukyala nga balanyye bazitambalasi bali ku lubalama lw'ennyanja roza badde ebintu by'ejjinja eyo nga bali mu kweyagalamu eno bano badde batunkana radio ng'ena Joel Ssenyonyi bwagira n'ayitako ku nnyanja ne bavugamu ku mbalasi n'omukyala Fabrice Nagawa yoyo sebo bwato basobola okubanga atubuulira ebirungi byabadde asubwa mu kubeera ng'ali singo era ng'agamutufu lyasobola ng'ofunye obusobozi nga ne gweyagala waali nga naye akwagala mekushiwa ntoteekawo embaga omuntu oyo omuwase ate ekitumuleke ne mukinyumirwa that is okusinziira ku mukulu oyo Joel Ssenyonyi.